ate musaza buwekula abantu basabasajja Kabaka bakumye ekyoto ne babangulwa ku byafaayo bya Buganda. Omwami wa Kabaka mulamuli yakeseza buwekula Luwekula Margaret Nantayi Kafeero akangudde ku ddoboozi n'akalaatira abantu ba Kabaka okwetanira entekateka z'Obwakabaka. Abantu bangi gye tubadde tuyitira bw'obagamba ku by'Obwakabaka bagamba Obwakabaka butukoledde ki era Ssaabasajja Kabaka akoze biki olwaleero gwe musomo gwe mugenda okuwulira ku kyoto kino era bwe twabeeranga ku kyoto edda nga bajjajjaffe oba ne bakitaffe ne bannyaffe nga batubuulira ebyemabega bye tutamanyi. Yetto ne Kasirye abadde omusomesa omukulu ku kyoto kino atangaazizza ku byafaayo bya Buganda. Ekyoto ekyo lye lyali ebbanguliro ly'omusajja Omuganda wano ayina amaka. Lyali bbanguliro era baatuulanga ku kyoto jjajja, kojja, taata, maama buli omu n'akwata ku nsonga gy'ateekwa okukwatako. Mungere mba na bugere wa kumye byoto nga bajaguza mazaalibwa ga bene. Ebyoto bino byakumiddwa ku mbuga z'eggombolola okubadde mu Myuka Kayunga ne Musale Kangulumira era bavubuka babanguddwa ku byafaayo by'Obwakabaka. Haji Bashir Ziraba Kawanguzi ng'ono yakumye entebe ya Mugerere anyonyodde obukulu bwa Ssaabasajja Kabaka ku nsonga z'ettaka lya Buganda. Singa tulina ttaka lino, singa Kabaka taliiwo, ky'ovaolaba bannakigwanyizi bonna baagala okubba ettaka lya Ssaabasajja Kabaka n'ekigendererwa ky'okunafuya Obwakabaka bwa Buganda. Shaban Jingo omulezi w'essaza Bugerere akuutira abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu ssaza lino okumanya ensibuko yaabwe. Obwakabaka nkola ya Katonda yateekawo Obwakabaka era yalina okubukuuma naawe abantu b'amagezi engeri y'okutambula nabwo. Omuntu owa bulijjo n'ow'omusaayi ogukulukuta tasobola kusaanyaawo Obwakabaka. Ate musaza Singo ekiro kikumiddwa ku mbuga y'essaza e Matutuma. Omumyuka soko wa Mukwenda Nuwa Kantu Nsimbi yakulimiddwa mavuka ku kyoto kino era bakalaatidde okukomya okukozesa ebiragalalagala. Byonna bye twagala okukola, byonna bye tubateekerateekera, byonna bye tulowooza bye banaakwata mu maaso bijja kusinziira ku bulamu bwabwe bo bennyini. Ekisooka mu byonna omuvubuka alina okufa okulaba nti mulamu kubanga obulamu bwe bugagga. Ffe ng'abaana abawala mwongere okwekuuma, si buli akugambyeko nti genda, si buli akugambye nti gundi oli mulungi nti oli mulungi. Mwongere okwekuuma mwewe value ng'abaana abawala. Nti musaza lya Ferdinand ery'essinga oba olyawo n'amasaza amalala bafudde nnyo ku mwana ow'obuwala, omwana ow'obulenzi n'alekebwa ebbali ate ng'omwana ow'obulenzi ye kazaala bulwa. Weewaawo embeera bwetu webadde eruuyi eyo kakati abantu b'omutanda naddala abavubuka bakalaatidde okukuuma ennono okwo ssaako n'obuwala.